ngo mukulembeze nomaliriza nga tokutwira kyokoze sentebe zimula bwati ababudde banabyabufuzi bonna abayina ebifo byebegwanyiza okusooka ngo okukola okunoonyereza bamanye biki ebijjira ku bifo ebyo byebegwanyiza okusinga okumala okubifuna ate ne babisuulawo ekintu ekikosa abantu ababataddemu obwesige nabano batubi abagala okwesimbawo nze kino tubi nze kiri tubi kandi kuwadde era amagezi mu kaseera kano akabyefuna ebizibu ennyo kiweemuko ku budde tolumba nnyo field kubanga ogenda okumaliriza bino bijjidde mu kiseera nga buli ebigezo byakamaliriza ebyakolebwa omwaka 2023 lwe bifulumizibwa ekitongole kya UNEB kasande n'okolwayo ng'emu ku disitulikiti ezisinze okukola obubi ng'oboolyawo bakansalazi abateekeddwa okulondoola emirimu nga gino ne baba tebeefiiriddeeyo ku CBS FM James Kana Sevuguzi. Musaza Kyaddondo abakulembeze ba NRM mu kitundu ekyerubaga balabudde Banakigwanyizi nti baleme kwewandiisiza mu kibiina kyabwe mu kuwandiika okugenda okutandika ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno. Omusasi waffe John Musisi ya birina. Mu lukungaana lwa bannamawulire olutuusiddwa ku ggombolola y'e Rubaga nga lukulembeddwamu omukubiriza w'eggombolola eno Mbazira Mose era nga munnakibiina kya NRM omukuukuutivu bakitegeddeko mu kuwandiisa abammemba ba NRM okutandika ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno ng'ennaku z'omwezi 13 bagudde mu lukwe waliwo abamu ku malindiikirizi ne Banakigwanyizi abateeseteese okuwandiisa abantu abatali bammemba ba kibiina kya NRM n'ekigendererwa ekyokwongera okutabangula ekibiina. So bwe tuba twagala okutereeza obukulembeze twagala tutereeze n'enkola NRM egoberera amateeka era tugagoberere tulabe nti nno abantu bawandiisibwa nga tebatiisatiisiddwa alina okuwandiika nga yawandiika ssentebe w'ekyalo ku bulanchi nga yalina obuvunaanyizibwa bw'okulaba nti okuwandiisa kugenda mu maaso. Abakulembeze abalala mu Lubaga bo bagamba nga bakulembeddwamu Haji Musa Mutyaba ow'e Kabowa, Haji Jamiru Kabugo Lubaga South A ne Nyanzi John Bosco nti eggombolola eno y'e Rubaga nga bwemanyiddwa nti division wabula mu ekibiina kya NRM ng'eteekebwateekebwa nga disitulikiti bakitegedde nti entalo nnyingi ezibaddewo munda mu kibiina mu bukulembeze bwa NRM era waliwo abaagala okuzireeta mu kuwandiisa kuno okupya bateekemu abantu abannaabalwanira entalo bano bongeddeko nti baagala bawandiise bammemba nga beebo oba batono batya nga ba NRM era batuuka mu kulonda nga bwe bululu bagenda okufa. Kwazo kukola ki? Mu constitution yaffe mulimu etteeka erigamba nti omuntu bw'asibwa n'asingisibwa omusango amala emyaka 10 okujja okwesimbawo. Tulaba ng'ali mu nteekateeka ezaagala okukomawo okwesimbawo naye ekibiina kyaffe kigenda kubeera kiswavu nnyo ng'omuntu yasingisibwa emisango akomyewo okwesimbawo. Olwa 88 kutonyesa munana CBS FM Radio Lwasa Mayinja. Munanda gwa Musisi John. Musaza Buddu abatuuze n'abagoba b'ebidduka abakozesa oluguudo oluva e Masaka okudda ekyotera beeraliikirivu nti eby'okukola oluguudo luno bifuuse gannyana kubanga kati kumpi giri emyezi 7 nga tewali kabonero kalaga nti lunaakolebwa. Omusasi wa Fesozi Sekimpi Lwazi kabikuwe. Mwezi ogw'omwenda ogw'omwaka oguwedde amawulire agokolebwa k'oluguudo oluva e Masaka okutuuka e Mutukula gaasaasaanira obwengula olwo abakozesa oluguudo luno okusinga dda bannakyota ne bannalaakaayi wamaggwe ne bakyatyantya bya nsuso nga bagamba nti oboolyawo obusuubuzi bwali bwakutojjera bulungi kubanga baali bamaze okufuna obukakafu nti ebyokusuubula ku nsalo ya Tanzania bigenda kuba birungi ng'oluguudo luno lumaze okukolebwa. Abakulembeze nabo baata kukuyita mbatuuze nga bategeeza ku nteekateeka eno era nga baali bamaze n'okufuna engeri bagenda okugaziyaamu nga bamaze okutegeeza abantu okweteekateeka olw'enteekateeka yali ejja era nga wano minisita ow'ebyenguudo Jeno Katumba wamala mwezi ogw'ekumi n'ogumu n'ategeeza abatuuze nti emitima gibebere wamu oluguudo ono lwali lugenda kukolebwa. Bwe butuukiddwa olwo ng'emyezi kunukiza kuwera 7 tewaliwo kabonero nakamu kalaga nti oba oluguudo luno lugenda kukolebwa oba nedda. Ekyo nga kijjayo ssente wa disitulikiti ekyotera Patrick Kintu Kisekulo n'ali obuuka ng'agamba nti bakooye okulimbibwalimbibwa era n'agandika nti bawaddeyo ssabbiiti 3 zokka oba mwezi okulaba nti abagenda kukola ku nteekateeka eno bategeeza abakulembeze batuuse ku by'okukola oluguudo luno. Kubanga oluguudo olusinga okuyingiza omusolo kati mu Uganda nekyo kubanga tulinakulibwa. So nsaba bannakyotera tusooke tubeere bagumiikiriza tuweweemu omwezi gumu. Omwezi gumu okunaba guweddeko tujja kuddamu tubuulire bannakyotera ekyokukola. Olwo tujja kumanya nti tugenda kuyambibwa atalina mukamwana yekka mwana yekka. Ku lwa CBS FM Radio ey'obujjajja nze Sekimpi Lwazi.
Chotera. Musaza Busiro wabalusewo obutakkaanya obujjambi waibi abagoba ba boda boda ebibiri mu tawuni kanso ye Kajjansi mu bitundu eby'Entebbe entabwe evudde ku kusolooza ku bavuzi ba boda boda ensimbi ezitaliiko mbalirira kyokka nga ne gye zigenda tewategeerekeka. Omusasi wa Feka Koza George William Kabikuwe. Olutalo lwa ba boda boda mu tawuni kanso ne ye Kajjansi olwokubiri lusituse lwa kulemerwa kutuukiriza byayogerwako mu nsonga ezasooka ng'abagoba ba boda boda mu kitundu kino bwe batulugunyizibwa ennyo nga bajjibwako ssente nga abamu tebamanyina gye ziraga ekyawaliriza abamu okutandikawo ekibiina ekyabwe ekijja nga Ssenkungu Yasin bw'annyonnyola. Ffe abeekutula era abawakanya obukulembeze bwa Ssegembe John Bosco eyateekawo Kajjansi Town Council Boda Boda Riders Association omuvuzi n'akwatibwa n'ajjibwako emitwalo ebiri, emitwalo esatu, emitwalo etaano, emitwalo kkumi, piki ne bazisuza mapaakingi okumala ebbanga towaaba towakanya oli najjo lunaku kitonde enyo n'akwata piki kikumi ku mitwalo ebiri ebiri ze miliyoni bbiri buli lunaku okuva bbiri kumi n'ebiri paka na leero bbiri abiri mwena gye myaka kumi n'ebiri twagala kumanya bajeti ya ssente ezo era omuvuzi azifunyemu ki. Newakubadde nga bano beekutula ku kibiina ki Kajjansi Boda Boda Riders Association ne bakola ekyabwe kino sentero w'abagoba ba boda boda ab'ekiwayi kye beekutulako John Bosco Ssegembe agamba tewali lutalo namba kwa waboda bodo kwetola district yonna eye wakiso mpozi bana abatondawo kino ekibiina kyabwe mu Kajjansi bebagala okutabula omulimu gwabwe gwa boda boda. Ayo yonna ebigambibwa nti abakulembeze bajja ssente ku bavuzi nga bakolagana ne poliisi ekyo kikyamu kwagala kuvumaganya poliisi afa abakulembeze nga baagala okwenonyeza ebyabwe tujja kukirwanyisa tujja kukikkiriza genda maaso. Ensonga zino zaatukako ne ku Town Council eye Kajjansi era sentero eso yokusatu ku Town Council eye Kajjansi Kayondo Ndawula Bashiri agamba tewali kibiina kirina buvunaanyizibwa ku kinnaakyo nti ebiina bino byombi bimanyiddwa Town Council eye Kajjansi era entalo zibalimu bo ng'abakulembeze ba Kajjansi kubakubawala. Olwo lukusa nange kennyini nga mmeeya siruyina akakiiko akateekateeka ekibuga ke ka physical planning keka ino buvunaanyizibwa okumanya nti wana awantu boda boda stage esobola okugenda wo ku CBSFM y'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Musaza Kyaggwe omulabirizi omulondo owe Luweero Reverend Canon Wilson Kiseka afalasidde abakristaayo nti okukulembeza okwagalana ng'eno y'engeri yokka gye bayinza okumalawo enjawukana ezisibuka ku bintu eby'enjawulo ate n'okutwala mu maaso omulimu gwa Katonda omukulu ogw'abapimwa. Kanoni Kiseka byogeredde ku kanisa ya St. Thomas ekiwanga mu Ssaabadinkoni we Seeta mu bulabirizi obw'emikono bw'abadde nga akomyewo mu kanisa eyo mwe yakulira okwebaza Katonda olw'okulondebwa ng'omulabirizi ow'eLuweero owookuna era ng'alindiridde kutuuzibwakwe nga 24 omwezi guno. Obuweereza bwange bwa njiri okugatta abantu abantu bonna abantu bange nga bwe mpitibwa okubeera omulabirizi ndi mulabirizi ow'abantu omulabirizi alinga taata taata mu nyumba abaana bonna baba abaana balina okujja eri taata kati bino byonna ebibaawo ebirala okweraliikirira biki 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 taata omulungi ogwo gwe mulimu taata nina kulera n'okuzzaamu buli muntu yenna amaanyi ogwo nno gwe mulimu ogunjolekedde okugenda eLuweero enjiri bw'ebeerawo ebirala byonna biseerera butereezi enjiri ey'okwagala enjiri etasosola enjiri etaleka muntu mabega enjiri eyaniriza ye fokasi yange y'eLuweero era kyekintu kye mmanyi Katonda kyampise. Omusumba w'ekiwanga Reverend Amos Namwanja asabye abakristaayo obutalekeraawo okusabira mulabirizi omulonde Canon Wilson Kiseka tekubanga omulimu gwagendako si mwangu nga gwetaaga essaala n'obuwagizi mu ngeri yonna esoboka. Musaza Buddu Supreme District Kadhi wa Greater Masaka Sheikh Sulaita Hamisi Ssentongo awanjagidde amasomero naddala agatali ku musingi gwa busiraamu gaterewo abayizi abasiraamu masomero gano embeera ebasobozesa okusiiba basobole okweyolera ku mpeera ezifumbekedde mu mwezi guno ogwa Lamanzaani. Omusasi wa Pensubuga Muzaffalu abaddewo ng'okutwako nkumula.
Supreme District Kadono Sheikh Sulait Hamisi Ssentongo omukogera kone radio yobu jaja kavumbeza mikutu hategeze zanti omwezo omutukuvu ogwa Ramadhani ogutandise olunaku olwaleero gujjuddemu ebirungi bingi nnyo. Agambye nti mu nnaku ekkumi ezisooka mu kisiibo zirimu okusaasira kwa Allah, era agamba nti mu kisiibo obulamu mu mubiri gw'omusiibi bweyongerako. Sheikh Sulait Ssentongo awanjagidde abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala okweyambisa Ramadhani ono bayunga oluganda saako okusabira eggwanga libukalemu emirembe. District Kadhono bwatyo awanjagidde abakulu b'amasomero naddala agatali ku musingi ogw'obuyisiraamu okuteekawo embeera esobozesa abayizi abasiraamu mu masomero ago okusiiba saako okusaala eswala ettaano eza buli lunaku. Nkuukira nnyo ba headmaster bonna musobozesa abaana baffe be mulina bwe mwayingiza mu masomero gammwe ag'ekitiibwa okubeera nga basaala, okubeera nga basiiba, okubeera nga bakiwulukuka, okubeera nga balya eddaaku mu ngeri y'emu ng'asembyayo ekigambo kino ekitateekwa kwerabira buli muntu yenna mu Ramadhani muno anaabeera nga asomesa oba ng'ayogerako eri bonna abantu amangi bannange, tukubirize nnyo abantu entalo mu makazi gwewo. Abaana baffe battiddwa, abaana omukulu w'ekika ky'endiga jjojjo mu bambu kyawe atali musango. Bannange tusabire nnyo eggwanga lyaffe ku lwa CBS Radio y'obujjajja. Nsubuga Muzaffaro.